Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. Mugyebaleko gyonna gye mutuusaako engalo. Nze Nnaalongo Nnalubaale nga nsinzidde wano ku lusozi Kiwamirembe e Bugaba Ssese. Ya, mwebale kusubscribinga, mwebale kusharinga, mwebale kulikinga. Ekigaali kye kitunudde waggulu bannaye mukikoonako. Eh, gwe oba oli mupya ku mukutu kuno ekigambo ekyo subscribe kikooneko waliwo awo n'akadde nako kakooneko bw'otyo olemenga kusubwa byonna bye tuba tuteekayo olwaleero njagadde tulabe jjajja waffe omuganzi ennyo jjajja Musoke jjajja Musoke Musambwa Jjajja Musoke lubaale. Jjajja Musoke gusobola okuba omuzimu. Nabannyonnyola nga tutandika nti amaanyi gano gatambulira mu biti byonna. Bwe guba musambwa aba mutonde, bw'aba lubaale aba muzaale, bwe guba muzimu aba yali muntu ng'ayitibwa Musoke. Kale abantu bano abayitibwa Bamusoke Ebiseera ebisinga kiva ku kuba nti mu kuzaalibwa kwabwe, Jjajja Musoke aba yalaga obubonero omuli okubeera nti omukyala asobola okulwalira ku lubuto olwo, embuto ezisinga obungi ng'omukyala alulwaliddeko, omwana oyo Bw'atayitibwa Musoke ayitibwa Namusoke. Okulwalira ku lubuto kitegeeza nti ng'oli lubuto naye ate n'ofuna periods zo. Ebiseera ebisinga kino kibaawo emyezi esatu egisooka oba wano ng'onootera okuzaala era ye Jjajja Musoke n'alaga akabonero ako. Kiki kye tumanyi ku Jjajja Musoke? Ensi nga weeri mu lubereberye, Omutonzi yali yatonda emisambwa. Emisambwa gwe mutendera omutonde ogw'abantu. Era ekiseera kyatuuka ng'emisambwa gino giwangaalidde ku nsi nga gikola buli kimu nga bwe mulaba ffe bwe tukikola naye ate nga gya maanyi era nga gya buyinza. Kale mu ngeri eyo Omutonzi yalagira Bbumba ne Nabbumba babumbeyo ekintu ekibafaanana. Nabbumba nga yeeserejja okuleeta ebbumba, Bbumba yabumba ekintu. Twakiraba nti omwoyo ogwateekebwa mu kintu kino ekyali kibumbiddwa gwali gwa Mukasa era bwe bulamu bw'ekintu kino ekyali kibumbiddwa. Abantu bano ababereberye nga bafunye obulamu obulagirwa nti Abantu bano ababereberye nga bafunye obulamu baalagirwa nti musooke muwe ekitiibwa abo abababumbye. Kale eyali bbumba n'afuuka Musoke era Nabbumba n'afuuka Namusoke. Guno omusambwa mukulu nnyo mu ggwanga naddala eri abakyala n'okubaawo kw'abantu ku nsi. Omwana ng'ali munda ya nnyina Ono jjajjaffe Musoke y'avunaanyizibwa okukakasa nti ebbumba libumba bulungi omwana ono. Jjajja Musoke nga tannayita mu mwana omuwala, omwana omuwala oyo aba takula era bagamba nti tannakula kubanga tannagenda mu nsonga. Musoke bw'akiika gy'ali olwo bamugereesaako nti ali mu nsonga z'ekikulu era awo aba atuusizza okuzaala kasita azza omukono emabega. Wano Abaganda we baagambiranga nti K'onooweeka tokalinda kusaabaana, omwana olwazzanga omukono emabega ng'oyo bamufumbiza. Yee aleme kwonoonekera ku luggya naye munnange ennaku zino bizibu. Jjajja Musoke mugezi, muyiiya era mukkakkamu wa kisa. Abeerawo okukuuma obutebenkevu wakati w'amaanyi ag'Obwamukasa n'ag'Obwakiwanuka n'okulaba ng'ensi ebaawo mu butebenkevu. Ng'abadde abanja, alumya nnyo ennyonta, ayavuwaza, asobola okukuumira omukyala mu kasanvu era asobola okulwaza endwadde ez'enjawulo omuli omutwe ogwo ogubobberera. Alumya endwadde nnyingi okusinziira ku kitundu ky'aba agiddemu gy'oli naye ng'akabonero akasookera ddala kaba ka nnyonta eno erumira omuntu okumu okumu gwe bagereesaako nti ggwe onywanga nsoke. Tumuwongerera, tumuwongerera langi eya kyenvu bwe luba lugoye oba kkanzu. Ensumbi, alina ensumbi ye ya mitwe ebiri, effumu lye liba lya kyenvu, alina obukomo, empeta, ebitala, endege n'ebirala bingi. Anywa amazzi mu nsumbi so nga ne mu nsuwa eriyo abantu nga bamuwongerera n'ensuwa okusinziira ku ntambula yaabwe. Anywa omubisi omusogole kasita guba nga guyise mu mitendera. Atimba akabonero k'Obwamusoke ku ggulu. Musambwa mulungi gwa kisa era si gwe musambwa gw'otera okusanga nti gubanja abantu ebintu ebyekanamye. Awongererwa ensolo, awongererwa ensolo eya luyina era gyebali abantu abamukongojja n'abamusamirira. Embuga ye enkulu kuno ku nsi go ng'amazima ng'oggyeeko eno gye ntuddemu simanyiiyo ndala naye nga mu mbuga ezisinga obungi gy'ali era osangayo ebitebe bye nti awo wa Musoke, awo wa Musoke, awo wa Musoke. Bwe bityo naye nga mu balubaale teyacaaka nnyo nti yeetongole. Ekikulu alina banne bano abasatu b'atambula nabo ate nga ba ttabbu. Kati yeesanga ng'ebiseera ebisinga abeera mu kutaawuluza kutaawuluza kutaawuluza. Kale kati gwe oba oyagala mirembe tomulinda kukusimba luseke mu nsawo. Musimbi wa nseke alina ejjembe lye eryo ery'ensoke eryo erisimba kale tolirinda kukusimbamu. Temumanyi nsoke? Mubuuze Abasese nti ensoke ye ki? Ensoke jjembe lya musoke, lya ttabbu. Lya ttabbu. Kaakati bwe likusimba mu nsawo, ensawo esigala nkalu. Wonna we lisimbye asobola okukunywa naawe ng'omuntu, omuntu n'okogga naye nga musoke y'akuliko akunywa olw'okuba akubanja. Kale kasita mubitegedde bulungi. Eh, abakyala okulumizibwa ennyo nga mugenda mu nsonga asobola okuba omusoke abaami okubeera awo ng'ensawo tebeeramu kantu nga buli akagwamu ke kavaamu asobola okubeera ye kale bwe tuba tutegedde tusooka ne tunoonya okumpimpi awo awali embuga ye ne tweyanjula bwe tuba tutegedde nti tumaze okweyanjula awo ne tulinda eddoboozi eriva gy'ali bw'aba tulumya nnyo ennyonta ne tumuteerawo ensumbi ye ne tugiteekamu amazzi g'ennyanja ne tunywangako n'okakasa nti tekalira kale mu ngeri eyo aba akkakkana Mbagala nnyo bannange era mbatumirako nnyo mwenna abasise eh, abali e Bugaba, Bugaba Kaazi, Bugaba Kasizi, Bugaba Kyankolokolo mbatumira, abali e Bubembe, Lwabaswa, Kikuyege, Kasisa mwenna mbatumirako, abali e Ffunve, Mawaala, Kakyanga mwenna mbatumira, abali e Buyigi mbatumirako, abali ku Kizinga Nsonga mbatumira. Abali e Bukasa, Nakibanga, Kisaba, Lukuba, Lwannabatya, Kiwungu, Namirembe, Ddamba mwenna mbatumirako bannaye muli mutya abali e Bubeke, e Lwazi, Kawafu mwenna mbatumirako abali e Buyange bannaye mugyebale, ab'e Buyovu, Mukaka, Kusu bannaye muli mutya, ab'e Bunjazi mbatumirako, ab'e Jjaana, ab'e Kitobo, ab'e Bbanda, Sserinnya mbatumirako eh, awo mu kafulu awo mu kafuna awo e Sserinnya, ab'e Bbosa mbatumirako, abali e Bufumira muli mutya? Ab'e Bufumira waliwo Nabbumba, e Malindi muli mutya bannange? Ssemawundo, Ssemuganja mbatumirako mwenna abali e Bunyama, Kizinga Bunyama muli mutya Bunyama? Tulina Kisujju, tulina Kivunza, Kaagoonya mbatumirako mugyebale gyonna. Mbatumirako mwenna abali e Buggala mwena Kasensero, Lukku, Bugoma, Ddajje mwenna mwenna bannange mbatumira era nga mbaagala nnyo mwenna ab'e Bulamba mwenna mwenna besitumidde ah, muninde olulala nja kubatumira eh, olulala nja kubatumira otherwise mubeere bulungi era bwe mulaba ensoka eyo nga mumanya nti musoke naye tali wala ali kumpimpi awo kubanga eryo liba jjembe lye nga lizze kubakolamu mulimu awo kale ab'ebunjazi ensonga eyo mugimanyi bulungi kubanga eh, ekifo ekyo mukwano gwa mwasenga mu kkubo ly'omukulu oyo baŋŋamba abayisiza ddala bulungi mumwagala okukamala kale bannange akuume atakumira mpeera weewaawo.